Janet Museveni mufu si mufu. Audio enkambwe eteereddwa olunaku olwaleero okuva eri omuntu atannaba kumanyikwa. Era ng'ono avuddeyo n'akakasa ensi yonna nti Janet Museveni yafa era yafiira Bulaaya. Bw'atyo n'agamba abantu temukkiriza kubabuzaabuza nti nno mukyala wa Museveni mulamu. Amazima gali nti mufu era yafa. Yafiira mu ggwanga mwawangaalira. Era n'agamba abantu ebifeeyo babadde baagala babikuume nga byakyama bireme kutabangula ggwanga. Kubanga baakizuula nti bannayuganda bangi nnyo abajaganya ng'abantu bafudde. So baasalawo ekintu ekyo bakikuume. Baleme kiyisiza mu bantu. Abantu kutandika kukuba ngoma, kutandika kuzina, kutandika kwogera bigambo. Tebaagala kutabangula eggwanga. Era omukyalo oyo n'akakasa n'agamba ekirwadde ekisse Janet si kirwadde kirala wabula obulwadde obwa kansa. Immwe mukyogerako ki? Bino byenjagala obbagamba si bigambo byange. Audio enkambwe yateereddwa ku mikutu. Era abantu abasinga gye bali mu kwogerako olunaku olwaleero. Buli omu ali mugiwa akaamatu. Waliwo era audio endala eyafuluma eyeefaanaanyiriza eno gye tuli mu kwogerako olunaku olwaleero. Sigenda giteekawo wano olw'ensonga audio eyo etiisa esobola okuviirako omuntu okufuna ebizibu. Ebiseera ebisinga abantu si buli kye tuteeka ku mitimbagano nti kituufu, njagala obbalabula. Si buli kye tuteeka ku mitimbagano nti kibeera kituufu. Ebiseera ebisinga ebintu bye tuteeka ku mitimbagano ebimu bifu. Naye ate mubaamu ffe abateeka obulamu bwaffe ku mitimbagano nga bwo butuufu n'abo abantu gye bali. Wabula ebisinga obungi bibeera bifu era nga bisobola okuteeka mu matigga. Kati nga eno audio omuntu eyagitadde tetumanyi gyava, tetumanyi gyabeera, tetumanyi gyawangaalira. Wabula yavuddeyo n'akakasa abantu oyo baamujjanjabidde wano mufu. Abantu ne batandika okusaasaanya akatambi ako buli wamu nga bakakasa nti mukyala Museveni yafudde. Era abamu ne basanyuka n'osanyuka. Yenze Sheila Adita. Bw'oba obadde tunaba subscribinga ku YouTube channel yange, subscribinga kwata kade nga buli video yo nayo naje nkuterayo etuukako bulungi nnyo. Commentinga tumanye endowooza yo kukatambinga bwe kati. Wabula ate ne ku mikutu emirala kwendi insangaayo. Tuli mu nsonga za Janet Museveni tetunnaba kuzivaako paka olunaku olwaleero. Twebuuza aliriddawa. Janet Museveni ki ekyamutuukako? Yabaaki? Bw'aba yafa baamuziika wa? Era lwaki bakikuumanga kyakyama? Bw'abanga mulamu ali mu mbeera ki? Yawona bulungi oba tumwongereremu essaala? Nze nabagamba sinze muntu awalana omuntu olw'okubanga simwagala. Nsooka ne neebuuza lwaki simwagala yankola ki? Bwe mmalo kizuula nti talina kye yankola siba na nsonga lwaki atemba simwagala. Yes twandiba nti tugamba bano abatufuga bagende ne tekituteekako kubawalana tuuka ku eryossa. Asobola okugenda naye ate gw'oyagala okuleeta yagenda kubeera atya? Nze Kyagulanyi mwagala ekyo tewali agenda kukinzijako era nga ku kibiina kye kwe siva era nga nze ndi wankyukakyuka era ekyo tekigenda kukola ki? Kuvaawo. Naye ate sisobola bbeera ku lwokeero lw'abantu abamu abasanyukira ebintu ebikyamu nga bigudde ku bantu olw'okuba nze sibaagala. Kubanga abo abantu nze ng'omuntu tebalina kye bankola. Amateeka gaabwe ge baateekawo gokka ge ganyigiriza era bwe gavaawo nze amoke ne we gasigalawo era amoke. Siinaayo buzibu kuba siina walala we ngenda kuddukira. Kubanga amateeka ago bakateekawo kambabuulire. Amateeka ago bagateekawo kuyambako ggwanga naye ganyigiriza era abantu. Era nga mulina okukimanya nti omwavu yanyigirizibwa, omugagga yalinnya ku mwavu y'okubeera obulungi. Wabula ffe tulina kwebuuza bwebuuza yene enkola y'amateeka eyo nga tuvuddeyo. Omukyalo ono muntu w'amaanyi nnyo mu ggwanga lyaffe era ng'ayina ebintu ye nga byakoze ng'omuntu w'onoobikolera eggwanga
tetwagala kubimenya oba kino naye ate gwe ng'omuntu olw'okuba tomwagala toyina kutuuka eno yonna bannange tugenda kufuna ebizibu mugenda genda makomera mugenda funa ebizibu bye muteeyagalidde olw'okuba nti muwala n'abantu bali mubaleke bakole ebyabwe gwe kiririza mu kyokkiririzaamu wabula ate nga njagala okimanye nti ekyo kyonna ekyatuuka ku Janet Museveni kisobola otuuka ewammwe kisobola otuuka ku maamawo kisobola otuuka ku taatawo kisobola otuuka ku ggwe ebintu ebimu tetubigenda nnyo ensi eno temulwanagana nayo tolwanagana na nsi gireke yensi etambule nga bw'erina okutambula buli kirimu mu nsi kyalimenti kubaamu nti ne wonoolwana otya oyinza obutajjaawo ekyo Katonda kye yateekateeka muleke Katonda akole okusalawo kwe okulamula kwe naye nga gwe omuntu tolamudde muntu munno nze yeeyo yebadde ndowooza yange gwe olowooza akyanalaba akatambi kano nkimanyi bangi nnyo mugenda kunvuma temugenda kukkiriziganya na biki byenjogera naye ate era mulimu abatono kummwe abajja okugamba at least ayinayo kyayogedde kye tuba tugenderako oba kye tulaba nti kyamakulu oba nga kisoboka oba tubiviireko ddala byonna tubireke yenze Shila Adita gw'olowooza ki twesange mu comment section.